Ate eyo nga tuvuddeyo, abatuuze bagadde oluguudo nga balaga obutali bumativu olw'amasannyalaze okumala omwezi mulamba nga tegaliiko, kye bagamba nti kikosezza emirimu gyabwe. Bino bibadde Mukono Kyampisi. Abatuuze abeekalakasiza bawangalira ku byalo okuli Nammere, Kitanda, Bulijjo n'ebyalo ebiriranyeewo ng'entabwe eva ku babbi ba waya abazibba obutatadde, kyokka bwe baddukira ku yafeesi z'ekitongole kya UMEME mpaawo n'omu yali ayingidde mu nsonga eno. Elayini yonna nezikira okukiira emmanga, kati ne banga bali abagubukabuka be bakoze eki nga be basigaddeko, kati ne bakola bye baagala ne bagitegula nekka ku ttaka. Bambala ne batema ebintu byange, tebampanga ssente zange, bankubira ne baŋŋamba essimu yange tereeta amannya gange, ne ntwala essimu eyange erayini etwala ereeta amannya gange, abalala bonna baafuna nze ebirabo amaguleti. Bano bakumye omuliro wakati mu luguudo nga bagamba nti embeera ebaviiriddeko okufiirwa ebintu ssaako n'okwomwaganya ababbi ababatigomya obutatadde. Ab'amasannyalaze bennyini nnyini abaleeta waya zino ate era bwe bazikola ki? Abatuuze bategeeza nti gye buvuddeko baliko ababbi be baasuuza waya era ne batumya ku b'obuyinza, wabula mpaawo n'omu yali azze okumanya ebifa ku kyalo nga kati baweze obutamuka kifo kino we bakumye omuliro okutuusa nga bekikwatako bayingidde mu nsonga yaabwe. Ku makya ennyo ne tukubira aba UMEME. Aba UMEME batuuseewo okwo wano, waya bazirabye naye tetunnaba kukolwako kuba emirundi egisinga eno waya zino nga zigiddwayo zibadde nga zitwalibwa. Bwe twogera waya ezisinga ku byalo bino ziri wansi, ekiyinza okuba ekyobulabe eri obulamu bw'abantu nga tebalaajanidde bekikwatako okuyingira mu nsonga eno. Bano si babbi ba bulijjo, sisuubira nti bavubuka bange ababoda bajja okubba waya, si balimi ba muceere, si bavuzi ba takisi, naye abazibba bennyini tumaze okukizuula ba UMEME bennyini. Nze Maviri Museeye Mukasa ne Madina Sebyala ku lwa Bukedde TV.